tukyali ku Pearl One Extra amanya nze Medi nga ndine munange William ku kamera twagala Muzei tukutunuzeeko mu nsonga ezigenda maaso kati oyinza okuba tetuli shiwa oba omanyi naye katusaba obe ng'omanyi omuyimbi Eddy Musuuza gwe bayita Eddy Kenzo ne banne abawerako bakoze ekibiina kibayise Federation y'abayimbi naye waliwo ebigambo bingi ebiyitingana eri eno Bobiwine abafumitamu eno nabo bafumita eno embeera eyo simoba wagiwuliddeko nabiwuliddeko nga babyogerayogerako naye buli wamu mpulira boogera byabo ku FM zaffe ezo naye kino ekyetteeka nze kyensuubira nti etteeka liri mu nsi yonna bano si be basoose okulirowoozaako oba okwagala okulissaawo kati lwaki tebagoberera nkola nnuŋŋamu yaku nabo okuba nti bafuuka bammemba kuba si be bagenda okuba bannannyiniri abaalitandikawo webali era likola kati ba okufuuka bammemba ate kitegeeza kudda mu ntalo okubagana kuba buli omu akolerera nsawo ye kino kibayamba buyambi abantu abalala baleme kukozesa ebintu purodakiti yaabwe nga tebafunyeemu niti kitegeeza ate kudda mu kulwanagana etteeka litwalanga ate nakuleeta ndowooza zammwe nga mulowooza kuba oredde etteeka liri mu existence weriri tirijja buzi mpozi mu Uganda so kino kiri kubayimbi okuba nti bo nga bo copyright nze mu ntegeera yange ndowooza nti etteeka eryo teritambulira nnyo ku bayimbi bokka litambulira ku bantu abalala bakatemba abazanya n'abakozi nze wenkeera ne mbumba ensuwa yange ng'erina kattaapu wansi eno n'enjiri gye sitalinga n'enfuna copyright yaayo kitegeeza tewali munala ajja kuddamu gibumba eba yange si kyekyo kati lwaki bano ate be basinze nnyo kiteekamu omutwe approach yaabwe yeerabika yeebabuze entuufu kubanga association yateekawo etteeka eryo weeri si be balireeta ekyo bakimanye kati bwe badde abate mu kukozesa endowooza zaabwe balinga abaagala okukola etteeka eppya ate nga siwe guli ate siwe kikolebwa Okay. Kati awo n'obawo magezi ki abo bwe baba baagala nasiwa mukange bagende mu maaso n'okukubagana balabe oba banaggyamu ekiramu bajja kugyamu ensimbi ate ensimbi onoziggyamu otya kubanga omunadda mu kukubagana etteeka temujja kusobola ddirongoosa lijja kusigala nga bwe baali baleetera okusooka ate nga mukirabye nti kibadde kibanyiga era kijja kusigala nga kibanyiga kuba mubulidde okukwatagana mufune solution ekintu mukikole nga bwe mukyagala anti waliwo abagamba nti bano bo kyoyogerako ekyetteeka ate bo bayinza oba si kye baliko balinda babakubirawo ekisawo kya ssente baba buli omu akwate mwezi za atiriike purodakiti yo gy'okola yeekusasula oba esanyusiza ensi bamakeba tebaba balaba ye bafunanga babrenda faso purodakiti zaabwe zezabatumbula babafuna ssente nebagagawala nebava ne mu nnyumba zino ensiisira ne badda mu mawoteeri lwakuba nti bye baakolanga nga bivaayo bulungi kati ekyo kiri obuyasi kya buli omu kwerwanako ate leka kkoppa kya munno kubanga mujja kumala muttinganye anti kati Muzei olaba omuyimbi Eddy Kenzo yagambye nti ye atambudde ensi ez'enjawulo alabye etteeka lino gye likola obulungi nga ye walowooza singa likola wano kubanga yagenda n'atugirayo omukulu Sebatta n'agamba Sebatta ono ayimbidde ebbanga naye alaajya n'obulwadde obumuluma talinadde ekikumi ffe kiki kye tugenda oyimba ekisinga ku kya Sebatta nga tusooke tubeere shuwa
nti wetunatuukira myaka gye tujja kuba tuyina kati kwe kulwana ye kwaliko kwagamba kwe baliko anti kati yeerabidde kirungi ayogedde nti atuuse mu nsi nyingi ezo ensi zaatuuseemu zonna zirina constitution emu simanyi saasobola mubuuza kubanga kati awo alina okukwerowooza nti ensi zino buli nsi erina enkola yaayo okusinziira ku constitution gye beekolera kati gwe ono oyagala okuleeta ebya Finland obireete mu Uganda tebijja kukola kubanga si gye biri mu constitution naye engeri gye muyitamu mukole amateeka gammwe si gyemuli n'eya Finland kati olina okudda eka n'omanya ki ekiri eka nene n'olyoka obagamba nti nze ndeeseeyo kino mumukiraba mutya kati n'okikwasa abakulu bo ne basooka ne bakitunulamu n'ofuna feedback naye gwe bwona ojja nti oyagala kyolabye eri kikole sooka ofuna obuyinza obukiteeka mu nkola naye bwoba tobulina bijja kukoma mu bigambo so buno obubaka bugenda eri Eddy Kenzo atambudde amawanga amangi gy'alabye ebirungi akitegeere era alayika akitegedde waaba akirabye essebo tweyanziza so vidiyo zino empanvu ojja kugisanga ku mukutu gwaffe ogwa Pal One Extra era tulina vidiyo endala nyingi nnyo nga Muzei onaayinda ebigambo byatubuulira weewaawo ne bannaffe abalala betukola nabo nga Sarah Henza ng'akola ne Frank Antambi Sarah Henza ne Kakalamu nze Medi nga ndi ne Frank Antambi tulinako emboozi yaffe eka byatukuleetera abantu abali mu mbeera etali nnungi so weeyune channel eyo eya YouTube gye bayita Pal One Extra ojja kufuna ebirungi ojja kufuna ebikusanyusa n'ebikuyigiriza weewaawo.